yane kakati kangako nankozesa namala okunkozesa nefuna obulumi obuyitirivu nempulira ng'omuntu gwe bayiridde kambulali so kati sina muntu mulala oyo yekka Umar omutima gwange gwegusibiddeko saagala musajja mulala Dubai sina musajja gwe nalinzemu okwagala okujyako oyo yekka sina mulala Umar ya yansiiga atasabazire nebamunoonya nsimulaba Simulaba leta Umar ya yansiiga obulwadde sina musajja mulala gwe nayagala Umar yatusukubuna obulumi obutagenda wona omusajja yali wano e Dubai kuba omuwala yava e Uganda giri myezi ebiri nga mulamu yakola ne mediko nga mulamu naye yorogai nto yebaka naye wano e Dubai yamusiiga obulwadde kuba e Uganda yamalayo only for 3 weeks nakomawo e Dubai ate talina musajja gwe yebaka naye yebaka nono guy and the guy is in Dubai Maria yansiiga